Bwetonnya abantu abawangalira mu bitundu eby'omugotteko obudde bubaddugalira olw'amazzi aganjala mu maka gaabwe ate nga makyafu oluusi n'ekibaviirako okulwala endwadde ziva ku buliko okuli kkolera ssaako n'ebirwadde ebirala. Mu mbeera eno abantu abawangalira mu bitundu eby'omugotteko mu bitundu okuli Bwayise n'ebirala ebiri mu ggombolola y'e Kawempe ku byalo okuli Kamalimali, Katoogo, Kimumbaasa n'ebirala balajanidde gavumenti okubayamba ku mataba agabamazeeko emirembe naddala mu kaseera kano ng'enkuba etandise okutonnya. Zigayingira mu nju mu ne ku kitanda ne gatuuka kati olaba ali mbadde nnemedde wayo okukola ki okuvaayo wedda nnemedde bagambe kubo byojjagwa. Amazzi bw'oyimirira woti mu nyumba gakoma mu kiwato amazzi mangi. Abantu bano beekokkola n'omuggalo gwe bagamba nti gwabakosa ebitagambika kubanga bangi baali bakolera ku kkubo mu biseera eby'akawungeezi kyokka eno ab'ebyokwerinda tebabakkirizaayo olw'akafyu ekintu ekibaviiriddeko okukaluubirirwa obulamu nga n'ennyumba empangisi baazaamuka dda nga kati mu kiseera kino basula mu bifulukwa ate nga n'okutonnya bitonnya. Embeera eno yewaliriza banna Rotary abeegattira mu ttabi ly'e Kampala Kawempe okudduukirira abantu bano n'obuyambi bw'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo bibayambeko okuyita mu kiseera kino eky'okusoomoozebwa. Henry Nsamba, pulezidenti wa Rotary ya Kampala Kawempe, agamba nti basazeewo okuyamba ku bantu abali mu mbeera ey'okusobirwa okuli abakadde n'abantu abalala abatalina mwasirizi kubanga bano bayita mu kanyigo k'amaanyi. Bajjajja nga bwe balabye nga balina abazzukulu babeera bokka naye ng'ate tulina entegeka ey'enjawulo okukomawo okulaba ng'ate tubayigiriza okuvuba. Tuvuddeyo okujja okuyambako ku bantu nga wano tuli mu kitundu ky'e Kazo tugezaako okuwa ku balema abakadde. Banna Rotary bano bagamba bakulembeza mu gavumenti z'ebitundu n'eya wakati tebakoze kimala kutereeza mbeera z'abantu abawangalira mu bitundu eby'omugotteko nga kino kibasibyeko endwadde ezibalumbagana buli kadde. Ffe nno nga Rotary Club of Kampala Kawempe tutera okuvaayo ne tubakolamu omulimu ne tukwatagana nabo okuyonja bitundu bino amazzi gasobole okutambula ate okulwanyisa endwadde naddala ng'ez'omusujja ne dayolera. Embeera gye balimu yo si nnungi n'akamu. Mu ngeri y'emu abakadde mu disitulikiti y'e Ssembabule abasangibwa mu ggombolola y'e Kawanda omusumba w'ekkanisa y'abalokole eya Wetu Paradise Church Bishop Jackson Mulungi abakubye enkata n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Okusooka mu byonna Katonda y'abakuumye obatuusa ku myaka gino nange gye neegomba okutuukamu. N'ekirala be bantu kubamu abatalowoozeddwako ddala mu kiseera kino ekya COVID-19. Mwebale bannaffe okudduukirira abatalina.